amawulire ng'ego gwe ŋŋamba waliwo kye wazosabira. Akadde ke kano, akadde ke kaliwa? Ogenda kusaba kukoola Mukama naawe atusseko ku bulamu bwo. Amiina, amiina. Wabeerewo enjawulo mu bulamu bwo. Amiina. Ate ng'ejja kubeerawo mu linnya lya Yesu. Erina okubeerawo mu linnya lyani? Mu linnya lya Yesu. Yika omusaayi gwa Yesu, yika oleetewo enjawulo. Obugalo. Yika omusaayi gwa Yesu, yika wabeerewo enjawulo. Tekamu amaanyi. Yika omusaayi gwa Yesu, yika wabeerewo enjawulo. Yika omusaayi gwa Yesu, yika wabeerewo enjawulo. Omusaayi gwa Yesu, yika wabeerewo enjawulo. Yika ku bakyala bonna, yika babeere n'enjawulo. Yika ne ku baami bonna, yika wabeerewo enjawulo. Yika Kereziya yaffe, yika ebeere n'enjawulo. Tekamu amaanyi owooluganda, yika n'amaanyi buli omu. Yika omusaayi gwa Yesu, yika wabeerewo enjawulo. Yika omusaayi gwa Yesu, yika omusaayi gwa Yesu, yika ku bulamu bwaffe, yika ku ndowooza zaffe, yika ku ssaala yaffe, yika ku Ekereziya yaffe, yika ku bakyala bonna, yika ne ku baami bonna. Yika omusaayi gwa Yesu, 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 yika ku bulamu bwaffe, yika ku ndowooza yaffe, yika ku mibiri gyaffe, yika ku mikono gyaffe, yika ku magulu gaffe, yika ku baana baffe, yika ku bikolimo bitwale, yika ku malogo gatwale, yika ku babo mutwale. Yika omusaayi gwa sibawulira namwe, yika omusaayi gwa Yesu, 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 yika ku bikolimo bitwale, yika omusaayi gwa Yesu, yika omusaayi gwa Yesu, yika omusaayi gwa Yesu. Tuwangula mu mannya g'omusaayi, tuwangula mu mannya g'omusaayi. Ag'omusaayi, tekamu amaanyi buli omu. G'omusaayi, mu mannya g'omusaayi,
omusayi tuwangule ebiterimo n'ebisamba mu maanyi ag'omusayi tuwangule obwavu n'ebikolimo mu maanyi ag'omusayi tuwangule ebikoligo n'okulwala mu maanyi ag'omusayi tuwangule ebirwadde n'okufa okwo mu maanyi ag'omusayi tuwangula mu maanyi ag'omusayi sinabawulira namwe tekamu amaanyi mu maanyi ag'omusayi maanyi ag'omusayi tuwangule obutakola n'obutaba na ssente mu maanyi ag'omusayi tuwangule ebijiini n'ebikolimo mu maanyi ag'omusayi tuwangule okufiirizibwa n'obwavu mu maanyi ag'omusayi tuwangula mu maanyi ag'omusayi mu maanyi ag'omusayi tuwangule obutafumirwa n'obuwuulu mu maanyi ag'omusayi tuwangule obutazaala n'embaga zonna obutajja mu maanyi ag'omusayi tuwangule okuzaalira ku luggya mu maanyi ag'omusayi tuwangule emitwe egyo egitawona mu maanyi ag'omusayi tuwangule amabanja n'obwavu olabika obyagala olabika obyagala mu maanyi ag'omusayi sikulira tuwangula mu maanyi ag'omusayi mu maanyi ag'omusayi tuwangula ebyo ebikwata essala zaffe mu maanyi ag'omusayi tuwangula ebiteegana amajiini mu maanyi ag'omusayi tuwangula okufiirizibwa n'ebikolimo mu maanyi ag'omusayi tuwangula ebibeeyo n'okulumizibwa mu maanyi ag'omusayi tuwangula obugumba n'obutafumbirwa mu maanyi ag'omusayi tuwangula mu maanyi ag'omusayi mu maanyi ag'omusayi mulimu amaanyi sikulira nakuwa mulimu amaanyi neebaleza amaanyi mulimu amaanyi sayi omusayi mulimu amaanyi sayi omusayi sitaani talina buyinza sayi omusayi obwavu tebulina buyinza sayi omusayi ebebeero teririna buyinza sayi omusayi okulwala tekulina buyinza sayi omusayi nakayimoyo talina buyinza sayi omusayi mukwata talina buyinza sayi omusayi mulimu amaanyi sayi omusayi ife twanunulibwa sayi omusayi era twatukuzibwa sayi omusayi omwo mulimu amaanyi sayi omusayi omwo mulimu amaanyi tekamu amaanyi nawe yiba n'amaanyi omwo mulimu amaanyi sayi omusayi ife twanunulibwa sayi omusayi sitaani talina buyinza sayi omusayi mukwata talina buyinza sayi omusayi kalondoozi talina buyinza sayi omusayi
buyinza kansa talina buyinza esirimu talina buyinza ebizimba tebirina buyinza okufuuko tekulina buyinza etegeero tebirina buyinza mukwata talina buyinza ife twanunulibwa era twatukuzibwa omwo mulimu amaanyi omwo mulimu amaanyi ebikolimo tebirina buyinza ebikolimo tebirina buyinza katali kukola omusaayi gwa Yesu ku bulamu bwo kola omusaayi gwa Yesu kyebadde okusabira ekyakulesebwa n'okusabira kola omusaayi gwa Yesu okiwangule mu linnya lya Yesu omusaayi gwa Yesu ogukoolodde tuli mu ssaawa ey'omwenda buli omutandika okwerwanako ng'osaba kola omusaayi gukuyimbeko kola omusaayi gukunaaze kola omusaayi gukutukuze buli omu buli mukyala erwana kola omusaayi buli mwana erwana kola omusaayi buli awulira eddoboozi n'okola omusaayi waliwo amaanyi ag'omusaayi gakutekendeera waliwo amaanyi ag'omusaayi gakutulako buli bikolimo waliwo amaanyi ag'omusaayi gakutulako buli kikolimo waliwo amaanyi ag'omusaayi gakutulako okukala waliwo amaanyi ag'omusaayi gakutula mu bwavu mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu teekamu amaanyi yogera ebigambo n'oyekukola ekintu yayogera bigambo n'otandika okwogera ebigambo gamba omusaayi gwa Yesu nekutulako kino omusaayi gwa Yesu nekutulako obwavu omusaayi gwa Yesu nekutulako ekikolimo omusaayi gwa Yesu nekutulako obutafumbirwa omusaayi gwa Yesu nekutulako obutafumbirwa omusaayi gwa Yesu nekutulako okuliira ku lujja teekamu amaanyi saba naawe saba kola omusaayi gwa Yesu buli omu kola omusaayi mukama tukola omusaayi gwo oguma kwekaliye tutuyingire tutukubeko buli embeera zonna embeera z'ebikolimo embeera z'ebiteega embeera z'ebisamba embeera z'ebiteega embeera z'otusibye embeera z'obwavu omwanya gw'omusaayi omusaayi gwa Yesu gukulukuta Oluganda kola omusaayi gwa Yesu naaba otukuzibwe omwanya gw'omusaayi naaba otukuzibwe omwanya gw'omusaayi naaba otukuzibwe omwanya gw'omusaayi wekutulamu ekikolimo ekyo kyebakusiba okuba obuto tolina gy'olaga togenda mu maaso tewalina ngerayo buli kyokola obeeraho wekutuleko ekikolimo ekyo omwanya gw'omusaayi gwa Yesu omwanya gw'omusaayi gwa Yesu omwanya gw'omusaayi gwa Yesu tokulaakulana naaba mu mwanya gw'omusaayi munakiteero naaba mu mwanya gw'omusaayi munakiteero n'olulya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu tukola omusaayi gw'Omukama tukola omusaayi gw'Omukama kabaka kulukuta munakiteero omusaayi ogwakuba mubirizi gukulukuta ku baana bo gukulukuta ku baana babasaba gukulukuta ku baana babasaba olulya Kristo Omwana wa Katonda omulamu Mukama tukola omusaayi gwo omusaayi gw'omutambule gukutula ebikolimo byonna buli bipali byonna munakiteero tuwangula omukono omwanya gw'omusaayi gwa Yesu tuwangula amaanyi g'ekoko olina Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu buli sebeera eri ku baana ba Katonda
Tusimame yanguze mikono jo somuka bonyingiza fulumya mu dakiika eno waliwo omusaayi gwa Yesu abooluganda Yesu aliko olutali wano somuka nga bonyingiza bofulumya boyingiza omusaayi gwa Yesu bofulumya ebisiraani boyingiza omusaayi gwa Yesu bofulumya emikono boyingiza omusaayi gwa Yesu bofulumya kyeze ekyakusira lwoma kikutuga kifune kimere mumanya g'omusaayi gwa Yesu kyakutwala mu kifuba kyakutwala mu mutwe kijjudde okulangira genda maaso g'okusika Omukama okufulumya olw'omusaayi gwa Yesu ofulumya ebipali n'ebitono ofulumya ebipali n'ebitono mulinazusomanya Katonda omulamu kyonna kye bakulisa oba bakulisa mmere oba bakulisa kijuliro amaanyi bageyo kyonna kye bakunywesa eddagala bakusaka mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Mukama tambula Mukama tambula
mukama sikuomukola obuyinza bw'okufulumya sikuomusanga Yesu obuyinza bw'okufulumya mulinnya tusoma nakatondero waliwo amaanyi agatambula waliwo amaanyi agatambula kyonna ekyakusiba kivaayo waliwo abadde n'ekintu kikutambula ng'omusota mu buto kikutambula ng'omusota mu buto kigayo mu linnya lya Yesu kigayo mu linnya lya Yesu kigayo kyayingira mu kkubo libaano kigobera amakubo musanvu kyayingira mu kkubo limu makijja kati kigobera amakubo musanvu mukama Yesu tambula sibo tambula Yesu tambula esumulule tambula esumulule tambula esumulule tambula esumulule tambula esumulule tambula esumulule waliwo omuliro mu kifuba olwo ekifuba kikwokyerera ekyo ekintu ekyakutula mu kifuba kikubeeko ekikusobola akatonda omulabo kikutuke Yesu tambula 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 Yesu bakusubira mu kifo kimu situla ekigere kimu abookyeza wansi situla ekigere kimu abookyeza wansi bakusubira mu kifo kimu totambula bakuleera enfuufu tandika Yesu asumula ebigere Yesu asumula ebigere Yesu asumula ebigere oba bakusubira mu ki obayo Yesu asumula akatonda omulamu okwayonako olwaleero olinabeera mu kyama ekyo olina ezimusomala akatonda omulamu n'abuyemule ku bigere byo n'abantu n'ekizibu ku bigere byo kibayo ekibekirane ku bigere byo kibayo nakolwayo olina okusumula olina okukozesebwa olina okusumulwa olina okukozesebwa mukama atambula mukama akusiibula mukama atambula mukama akusiibula tambula sebo abakulisa abakulisa eddagala okaseera gaole kufulumamu abakulisa eddagala tambula Yesu tambula tukulabe mugamba tambule woyagala tambule tambula Yesu tambula tukulabe simanyi woyagala Yesu atuuke tambula tukulabe mukama tambula ne mu miroza
jawulo. Mmanyi obulamu bwonna buli ku mutima. Obulamu bwonna buli ku mutima awo. Era bw'oba tolina mirembe, omutima gukubira ku sipiidi ekiro ekyawaggulu ennyo. Oba olina obusungu obungi, omutima gudduka sipiidi ennyingi. Njagala Mukama akuwa emirembe mukazi gwe. Nsaba Mukama akuwa emirembe musajja gwe. Kyonna ekyayingira mu bulamu bwo nga kyatandikira ku mutima kikome mu linnya lya Yesu. Leka ofune eddembe. Leka ofune eddembe. Funa eddembe owonyezebwe buli ddembe ey'omubiri. Mukama akuwa obulamu. Kyonna ekibadde kikulunde kikute mu linnya lya Yesu. Sitaani n'abadde asirise ng'alina w'asirikidde mwalagirako bakumanya wa Katonda, bakumanya wa Mukama. Waliwo emyoyo gyakuwasa gikukozesa ekiro, oli wano emyoyo gikukozesa ekiro. Njogera eri omukazi gwe omwoyo gukome leero mu linnya lya Yesu. Ekyo n'ekisamba kibadde kikozesa muliro kibadde kinyama abantu b'omanyi naye nga kisamba kye kikukozesa muliro. Esukka ku makya gonna waddemu amaanyi. Leero kikoma. Njogera teri mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu ali wano ku olutaali. Kikoma. Ofuna emirembe. Ofuna emirembe. Mukama abaana bo bawe emirembe. Bawe emirembe. Bawe eddembe ku mitima gyabwe. Obalokole obanunule. Nga bukyalira abalala nga bukyalira abalala
Kitaffe ali muggulu obwakabaka bukujje by'oyagala bikolebwe mu nsi nga bwe bikolebwa mu ggulu. Tubeerera otusonyiwe ebibi byaffe nga naffe tusonyiwa abatukozi, totuteeka mu kutemebwa naye tulokolebwa obubi. Amiina. Mu linnya lya Paati n'erya Mwana n'erya Mwoyo Omutuukirivu. Mukama mukubireko engalo ez'amaanyi. Otuuleko wansi.